Nawa kambi sikenda paka mba chitisho na kusheyo. Njagala tata. Tenchimanyi, tutela sasula tiket sawa na maulile na yeye njagala mkwe kenyini. Ogule tiket ujotu ule maso. Sagala kugamba vitu vingi nyo. Sagala kuteka yo vitu vya show. Temugena kunyumirwa. Njagala muje. Nga mutuwe kuhose kulava Sheebah. Na ipes believe. Ogenda lava neri na vinati vyutasa split. Even more. Thank you. Amanya Wamita Edi, CEO of US Media. Ekibuzo kyange kigenda eri mukyala Sheebah. Era nga kigamba kugamba nti abayimbi batandika okuyimba saawa bbiri kitundu. Waliwo omukisa gw'abapukamimba. Deni n'obudde shokweggwera. Abayimbi abalala banaafuna obudde okumala kuba tosobola tandika bbiri kitundu. Kitegeeza ziba ssatu. Ninao na haba imbi wa angika ene natita hapu kani. Na kuna mkisa. Nyeo nisa. Weba lisebo kati. Mbrio mamba ni forgiving platform to upcoming musicians because mbade manche chitaking. But eno show is not about that, unfortunately. It's a Sheebah live concert. You're coming to see my experience as an artist. It's my concert. So ngenda basulira mu kimu kyendowooza omuwagizi wange kyayinza okunyumirwa. It's about me as an artist. Unfortunately this time. Thank you. Hey everyone. Ze wansalike Joel okuva mu lupapula lwa ono bwino. Ekibuzo kyange kigenda eri Sheebah agambye negenda kubeera mugenda beera mu fashion n'omuziki. Abana bajje oba tugenda kubeera mu buli obwasalawo. Buli bwennyini. Gw'obeera ng'oli sitede mu ekyo ng'ojja bw'otyo. Bw'oba oyagala kwambala kiteteeyi ekiwanvu ng'okyambala. It's a fashion thing. Fashion tayina limit. Kasoba nga tulina gw'olumiza. Jangu, kena create carpet. Nga bw'owulira muli. However comfortable you are. Oyinza n'okwambala t-shirt ne sneakers. That's what you want. Just come around, enjoy. The whole theme is come with the energy. Jangu ne energy yo kunyumirwa. That's all. Thank you. I think Emma wange saje mamu gari promoter oyo mufire ko promoter ngona. That's a nice promoter. He's good. I saw him. Emma na tete amigo sigo sponsor. Okay, we have Emerson as sponsor. Chama ko kuyi ko. I'm not a model. Chama ko kuyi ko. I can tell. Yes.
so we can have your last. Awo nyinyi ya Ediao, light here, very. Hey, come on. Good job, good job.